Twazanyanga kakebina yakubinazi obukwaso pafunda mungodi sobola banna soboka nakula buloli olujamayiruga singato yasanazi wakubanga nedulu bali bapimi ngatata musibi ate mama musabi wabola bakatumba yatukoma mugubi ekatwali balunza ate twali balimi ngatusinga kumata kusula kumaji nena mulondo yanami Abantu yagwa kwa accident olimi ne kutukamu. Wali okuba ebotoka. Ati olimi yasigaza mu kitundu tundu. Sirka ulira. Ogenda kunywaji. Njagala focus. Mbisa sudde. Byebiki. Ayagala focus ni. Tuyagenda okunamba abantu babisa sudde. Byagenda okunywa babisa sudde. Ate ayagenda okunywa kokata. Na janka waliwa nene sengasi waliwa tosigaza wesenga woyo yangu sengasi ala base baba kwa mulindo eno wa nene senga nino mtu wange bana yasama sana ono tata we yafa mama we yafa kamundekera muto era mu nkumi bbiri awena kamasumbu wanyone kasako akatinze kofunya ndi problem solvation ebyo byonna mbimasi mbeerera ali baba nino bebe sina sengani ebe isemu obate nanja uwo nanja oli chikazi chikulo dibide jagazaako ku nene sengani nebo ogozo otya oshikazo otya Bugembe ettaka ko tutudde batubanja yoye yagaba Bugembe poloti je tuliko n'ettaka tutudde batubanja bagala ditwala URA eriyingiddemu ne Uganda Airline negatwala taka URA eyo nyonyi ne nuku nabanuku Kamila! No, baby, don't Kamila. Senga zinapiliza pe. Senga. Senga bino byokola sabo mwateko hata kumukazi wo Naje badete kama unaenda ate senga ono yasikali we wamwe is my boyfriend otukuba bifananyi is my fool ate boyfriend wo bichinawe zinina sente Bana kopikwe toina sente soko tema bad lati mono na dilzaba owulira omukulu obadde ogamba ki omukazi wo lwaki wesiba kuba wafanana bwotosobera n'omukazi anyirira bwatyo ogamba ki oli kola bwoti ngenda kukuwa miliyoni 7 ngenda kuzikuwa okiveemu olowooza asobola otunda omukazi owange kiki naawe olowooza zino sente zisobola okukumpesa omukazi owange zino ziri miliyoni 7 nkwogera gwamuleta wano miliyoni 7 zino sente zona gwenyabo kolinyankamu obimba ejjovu soka olinde kyodiringa kiwa kyogamba miliyoni 10 date miliyoni 10 Namulondo nkuweola miliyoni 10 senga jangu kyogera kwe mutundu kati Namulondo nalwaki
Tewali munyona Mama, naye ngenda lwaki aba mukazi wange seka Namulondo sikuwaddeeyo Namulondo ngenda Namulondo sikuwaddeeyo Namulondo sikuwaddeeyo Namulondo sikuwaddeeyo Atendesa okwajina ko kontrol. Namulondo sikuwaddeeyo Namulondo sikuwaddeeyo Namulondo sikuwaddeeyo Amitwala atatu sebo. Mitwala asatu. Sebo. Ogenda kumunguza emitwalo 4. Tata, tuwe. Baye chupa. Kale. Soko okomewo. Jangu kipapaki. Inkomyewo sebo. Mwina we byokulya. Tulina bingi nnyo tulina ema mama. Ojja kumpe mula. Tulina bingi tulina ema temamba. Emamba. Asagala mamba mwina entwingiri. Oyagala yako koyamba ata waseseko. Mbempereze. Kakali. Mwana ambulance eduwa lukindo. Anga amatwala mangi agankubye emino gyemmira ne bakazi bo nga munyoomwe. Tompala bula ndi wa lukindo. Eno mama gye mubeera. Mubeera nga munywa. Mama tula mukatebe. Mwana nze ndi wa lukindo ebintu bijjamu abaana zitokutula. Tulina omwenge gwonna twamugambye kaka nawe kaka sokoje nawe toleka lutalo ebino binyumira kakati kakafiri mukanje kunyumize ono kati onabadde halize naye abasakya kitita mu matira munondakumye natikitamasonyawesitaliakitasukuwamusajjakwe lwaki mumanye okubakwekeniddaawo mukwano owayesabakalamuze mama osana kuba babirwa kambuuze eno topstick ogijewa topstick Mama Jona, kakana. Olaga abantu pale y'omunda. Mukwano. Tata Jona, ndeka. Mpuliranga amanyikiro. Barake. Oye kwenyawo. Mukwano. Tonna sipata. Oye kwenyawo. Kankubuusi. Ogenze okulaba bonna bonna. Owange nga gwosanyo. Lwaki mumatira kitesikuwa kitesirina mama wawe sakula laba entumbwe laba nyasi lwatomanyira temugenda kumanyira olina kukakuba anti byoyagala Izima. Wano wendi wali wagala. ate ogenza okulaba nga yansinga obulungi naye mukwanya ate obamanyira abakazi bonna kinoyita chopstick mulayi mutunga obulamu bwensi eno ngenda kakubira ojja kuva oli wamaanyi
Sokoje. Waje? Kana kabadde wanakatini bakaita. Owa isemu. Waje ma. Zengwa pange msajja wanga bakasi. Yegwa mupangira Nende munange. Yegwa mupangira. Kusente baba bantwala. Tata baba bantwala. Nzina mo kuda mo kumala banga semo ene bala. Aga amaso kaja kukanukanze bamagatu bamanyira. Yaye. Tata bofuna kusente. Omugambo mazema abo sibe babbi basente abo eye nolabye babadde bagala kuba sente zaabo omukazi kati ona abadde bano bakasitoma abo omwami kasitoma wange oli osigala wesi kasitoma wange ona badde ayambadde gomesa osigala ate kana akalinga tusipi kati kakali ko gantu bomugaggane munaye gogwo inamukogoni nze sirya mukene mu nsi yange sobola kwana kukazinga butono bwe buto sobola nze ebikyala byenjagala nabo saizi zange njagala omukyala ngaali ku nyasi njagala omukyala ngaakwata mu kakebe eno ng'ebitaala byaka naye senga eno kyondese tusekolaki nange batiri yasooka okuwulirayo era batiri oyoneza neŋŋamba ekifunga kyange kati ŋŋenda okukubuuza ng'ote emimwa oŋŋamba toyina tomanyi bifo byakabi gye biri bano okubalonda n'okubajjamu ebirabo n'okubalaga ensi mukama muweddizeewo kumuwomukisa tukwebaza olwa eva gwe batuwa ffenna eno ng'abayimbi eva sisita waffe ffenna weebale nti olwaleero omusanyusiza uwa mukisa buli ayise emiryango gya labonita leero okujja okuwagira omwana kubanga eva yajja kuwa spouse enansa naga tusabe ntidde simanyi oba wali yanajja era tetukitwala for granted nti muzze kubanga twabasaba katonda kwebaza mukama era nsabye buli muntu ali wano ng'alina ekizibu ekiringa ekiremeddewo Yobu 9:5 bayibuli ega nti mukama ajjulula ensozi ne zitamanya wazivumisa obusungu bwe. I pray that God will take away that mountain for you. Sabira omuntu ali wano nga gwe tokwatanga ku miliyoni 10 oba 5 tizizo katonda mwesigwa akolereyo ekyamagero. Sabira omuntu ali wano ng'olina ebirooto ebizimba kalina okuzimbira maama w'ennyumba katonda mwesigwa abitonyeseeko enkuba ey'omukisa. Era olwaleero nsabira omuntu ali wano nga gweyagala nnyo linnya ennyonyi katonda agikulinyise. Sabira omuntu ali wano nga mukama akuwadde ku mukisa tosula njala tolina kya tonoonya ngoye. May the Lord sustain akwate omukono gwe awanirire toddanga ku zero. Sabira omuntu ali wano ng'amazima gennyini mu nnyumba ewamwe tebeerayo mikolo nga bwe muwadidde Eve nange mbasabira ewamwongereyo emikolo onike emikono. Sabira omuntu ali wano ng'ewamwe temumalaako mwaka nga temuziyise katonda abaweeyo okuva leero nga temuziikazika. Sabira omuntu ali wano mwenda ekirwadde kyakulemerako wakimanyiira kikutte mu linnya erya Yesu. Sabira omuntu ali wano ng'oyagala nnyo embaga naye nga biganye katonda akikole. Era nsabira omuntu ali wano ng'olina omuntu eyakugulamu olutalo essaala eno bweggwa katonda amalewo olutalo. Nsabira mwenna mikwano gya Eva because you have come to support her. May the Lord bless you back. Nga mutambula okudda ewaka katonda abakulembere. Nsabira omuntu omwaka tegunnaggwako Zaburi 65:11 Bayibuli egamba for the Lord crowns the year with his glory. Omwaka nga tegunnaggwako katonda akuliriyo ekyamagero. Nsabira omuntu yenna ngamaliriza mu linnya lya Yesu Kristo Omunnazaaleesi ng'olinga eddogologo n'ebintu buto bantu bakulogaloga katonda bw'ova wano akuwerekere eddogo terikuwaggulu. Sabira yali omulokole nga wagwa
Katonda akuzzemu omutima oddeyo mu kyaki. Sabira ayagala okulokoka ng'otya, Katonda akuwa amaanyi olokoke. Sabira ali awo ng'oddugala okoze effujjo lyonna, Katonda akunaze n'omusaayi gwe akutukuze. Byonna mbisabye mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Ntwala okwebaza buno nsuma Pastor Bugembe. Amanya nga tetukusaze bigambo. Amanya nkwega waka nkwega TV net. Aboge waka bapita male Abdallah aka Swagger Nation aka Young Bobby Wine. Amanya manyi ge bantu ne yamani. Okay. Lwaki wavayo nowe from Swagger Nation n'osalawo otambule ne mu kifaananyi kya His Excellency Bobby Wine Ghetto President? Swagger Nation inakongerako bongeze naye Swagger Nation lyava Swagger lyava ku ssomero. Nalinga mbagaziwa nnyo omwana just simu bubi nenga mbavimba mu koso ne batandika ebiseera waliwo ekigambo Swagger yayine Swagger so ne kinkalira nga kabana nga bakimpito yayine Swagger kati bwe najja ate nga ndaba nation sije tulimu kati yenze kennyini so ekyokutambulira mu kifaananyi kya Bobby Wine amanyiza muyita president kyajjanga namwagala nnyo kati bwe mwagala ennyo ate netandika n'okukola byakola kati netandika ng'omugegenya nga nsoma Tiraba wenda ba TikTok obwengeze ninga kanjira nkuba obuyimba bwe wano ku TikTok story kikala ate we nabukubanga bafani ne bagamba mwana kyali akolamu nga Bobby Wine kyali atandise story ki ate nga sitebigize n'enfuka ensonga. Okay. Yeah man. Birungi ki byofunye mu kweyisanga Bobby Wine oba mu kumumimikinga? Wele bintu bingi nnyo mfuse public figure eri abantu abamu n'aba fans bangi following ku social media ezenjawulo. Mfunyemu emikwano ne financially obulango bujja bintu bwe bityo n'emikwano ya bibi ki byosanze mu kweyita Bobby Wine mu kumuzannya wali alali mwana ebibi byo just bukyali kutuzoganyamu aleri ngabo bimanyi bukyali buli omubala bunyota waneeno obuyinja buno yamani officer bubazoganyamu batya just kuba kukangamu naye ate kati ffe bakanga twayitako damale tukyabitegeera okanga okoowa omanyi buli kirungi kiba n'ekibi abantu nga mwe bwemuvaayo ne mweyisa mu ngeri y'abantu abalala abamu bagitwala nga advantage okukoleramu ebintu ebibi bonoone amannya g'abannaabwe. Well ekyanyamba nti bwe nasisinkana omukulembeze in fact ye yankubira essimu man kyali kyanjawulo nnyo bloody ndi ku TV sobola kwogera bintu bya kiyaye nali ndiva ku mulimu nyinyuka ngenda okulya kibanda agamba gwe Swagger Nation bangamba onoonya nengamba abanange omukulembeze yankubidde alakola ki kulaba oba olina obudde jangu ku office tukwatagane ne musalako ku office so it was a blessing nti gwe mbikolamu byennyini yakola ki anjagala ate abinyumirwa. Recently walaba video Bayibye yavayo n'akola ne Bobby kwegamba Bobby ne Bobby okutulaawo ne bakwogerako it's also a blessing man kuba abantu b'amaanyi nnyo bampa ekifaananyi basinkana bakuwa gundi ki bakugamba batya mulalu yabwe gy'oli yali etya kwegamba bareactinga batya basanyuka nnyo nti mostly Bobby yasanyuka nnyo nti oba bakutiisetiisa oba kyomanyi abamu tubiwulira mbu babakanga abamu n'abagamba Anize yali tasobola kungobayo kubanga nalinga musanyusa nti gundi va mu kintu kyange simuwulirangako sigambe Bobby Wine naye tobiwulirangako simanyi oba gye biri nenga simanyi ge mazima nenga nze nga nze kusaidia Bobby Wine musanyufu nnyo era buli wansanga ne mwana akakyali gwe ng'oli katono nnyo bino ebintu ebikola otya story ki n'abantu fan base yennyini enjagala nnyo so that's why ndowooza olabye ne wengenze ku stage wali abantu bayimuse ne bakola Bobby Wine I will say that olaba otya bw'okola ekintu ekikyonga ggwe ng'otuuse essaawa eno n'ova mu linnya ly'oli Bobby Wine era nga kyekintu ekitambula right now nakataako natandise charities kirimu nze mwennyini tekiriko nti oba nafuka star just when nafuka celeb nenkyongeramu nkola ne bafaani bange then ekyokuva mu Bobby Wine twakitandise era natandise ozanya content owange era yatandise okutambula mu bantu atambulira ddala tuzanya ku bulamu bw'abantu ebintu bye bayitamu ebibaluma ebibanyiga waneno wansi ku ground kati nze nembizanyamu yamani bwento bwekikola eri bafaani bo nga tumaliriza well bafaani bange mwana mbagala nnyo amanya bampita Swagger Nation Bobby Wine story ekikyali wange nkulengeddeko awo blessings naye nga n'abanjagala
Respect. Ndi ku Facebook, TikTok, Instagram na YouTube Swaga Nation. Ba TikTok amufuuse mumeze nnyo ebiwawaatire ennaku zino. Mwefuula nti mwe muvuga ensi, mwe muloolinga, musinga ne mainstream. Kiki ekiriwo? No, alusaba TikTok tuli bakabisi sigenda kijjawo. Abaana abalabye ku stage. Tuli bakabi anko. Afere tugenda kwezolera mwana tugenda kwemana tuli bakabi. Abaana abalabye wali bajoze kyakala abasibi bona batabusiza stage baswaga nation. Mulimu era nabyo yita abakabi nenga siba akabi. Nobody yabayo nagamba abarwanyisa muveewo. Tumazeeko emirembe. Simumanyi nze. Nobody tomanyi. Tomanyi promoter nobody. Aka yamanyi gwe kyoba omanyi aye. Ya kyekyo. Blessings. Ono yasinga okuba nga yabikola bya Bobi Wine. Naki? Kakati njagala kubuuza ekibuuzo nga Bobi Wine oli owedda ng'akyakubwa kati kitwale ndi munnamawulire. Ghetto president sebo tusense okulaba sebo. Jakabe kyali wange. Tete mwana. Tewali mugala wange. Respect you no say. Kakati eno sogira bya Evelyn Namulondo. Alali. Bandaba. Saleti. Tewali mugala wange. Tekitambe. Tewali muzeeyi. Bas. Ye Bobi Wine wanda. Yaman. Kati kanire Kyagulanyi. Basebo ne banyaba batulaba sawa zino ku NTV tulina Kyagulanyi abatulaba ku NBS final sebo Kyagulanyi sebo tusaze okulaba sebo. Sebo akaluwa kale tewakalya. Njagala ngambe bana Uganda ekigambo kimu bwe kiti oyo kyali atye ekintu kimu ate Kyagulanyi sentamu basi no se respect so kati bayo buuzayo artist ate omunene asinga mu ggwanga gwegomanyi artist mukuleetera olabe omanyi mwe mwesudiya soko jasiyitayo buyisa mubuuze bade njagala mpiteyo omuyimbi asinga mu Uganda gwe bayita Kyagulanyi sentamu respect no bebe kulu yasinga mu Uganda. Ulira, ladies and gentlemen, esaawa zino zennyini tusirikire sirimu atuyite mtu mayimu lyaliwa na mulamu ayogera mmanya mulwadde. Ladies and gentlemen, kamba kubeko ono guy yakyasinze mu nsi abakyala bonna omwegomba abagayi bebamwe banominatize mu nsi okunyirira bebamona anange. Ladies and gentlemen, esaawa zino zennyini kakubeko the handsome guy, the number one, the undisputed chosen God.